Iris yotano nga tuwa tusako ama udide agocha. Wano miganda subscribe. Atete weda bido kunyiga kade. Osobolo kufuna notification zi. Rotoka ya video zi. Mpia. Mwana mwala baby girl wini nwaji. Singa tayari muyimbi. Singa yali tatukubira obuyimbo obusufu omuli tusayansinge omuli omukwano gutamiza gutomeza n'ebisenge n'obuyimbo obulala bungi wininwaji yandibadde ki wininwaji yandibadde akola ki wininwaji ono yandibadde fashion designer obanga modo akati wetwogera wininwaji ekitone yakizudde omanyi obeerawo nga tonazuula ebitone ebirala ng'olina no bingi naye nga tonabizuula akati wininwaji wetwogerera ekitone ekirala yakizudde ekitone ekya modeling ekitone ekya fashion designing akati abuti maama wetwogerera yatandise dda kikolako okupracticinga yabitandiseeko dda era wetwogerera kibebi kyaffe kyatandise okutulagako okuwaaka era tusuubira ebingi tusuubira ebijja tusuubirayo ka fashion show oba kakikonakonakona naye nga mwana muwala wininwaji bwatyo bwalabise kakati wetwogerera abantu bano abalala bazudde ebitone byabwe ng'ovudde ku bino ebirala waliwo abazudde ebitone ebirala ye Canary Mugume ne Shira Nduhukire NBS TV News Anchors ababiri bano twandibanga tuli kumpi balaba ku SNL ng'ovudde kusoma mawulire ne batukalakata waliwo ekirala ekitone kyebalina ekitone ekyokoona dance bakoona dance gwe ne bamenya amagumba n'ogamba nti kyekyo tugende maaso kakati ababiri bano baatulazeeko ku matua baatulaze nti bo ng'ovudde kusoma mawulire neeno tusobola ne ku SNL tujja era ku SNL tubalinze ababiri bano kakati mwana muwala ono Shira Nduhukire tumanyi bulungi nti ye mukyala eyawangula omutima gwa Wyke Benda ono ye mukyala Wyke Benda gwasula aloota ono ye mukyala gwarogootana ye mukyala yekayeka atudde mu mutima gwa Wyke Benda Wyke Benda yatukakasa natugamba nti gwe mulaba awo abakyala abamuwekolezaako abagezaako omusemberera waliwo omukyala omuyeka eyawangula omutima gwe omukyala omuyeka atambulira mu mutima gwa Wyke Benda yono omwana muwala ono Shira Nduhukire era wetwogerera yamusaba omujjukira kayimba ka Wyke Benda ke yagamba nti singa gwe wali musana gwange singa gwe yali nkuba singa gwe buli kimu Wyke Benda ng'agezaako okulaga nti omukwano gwalina omungi ogw'ekimimite gwa mwana muwala ono ye mukyala yeka asobola okumuteeka ka smile ku face era yamugamba nti munange nkusaba mbeere supermani wo nkusala mbeere master planner wo naye nga mwana muwala ono ye ebibye yamulaga nti Wyke Benda abayimbi we batyo bakyukakyuka mpola omuyimbi akulaga nti leero akuliko enkya nakulaga nti yafunye omulala abayimbi we batyo wakati mwana muwala ye talina kyayogera ku Wyke Benda naye nga Wyke Benda ono ye mukyala yeka amusuzza nga teyeebase naye nga n'atera okulabikako mu nyimba za Wyke Benda Wyke Benda kati takyetaaga kunoonya ba dancers mu videos ze kubanga kati ekitone omwana akirina wuuno omwana gwe yeegombera ddala omwana oyo amusuza teyeebase omwana oyo amutambulira mu mutima kati ekitone kiki nakirina ekyokuzina atera amuteeke mu videos alekeraawo opangisa abawala abalala ate nga tabaagala ayina obateeka buteesi mu vidiyo ate wuno omuwala gwayagala gwakurashingako ebya dansa abisobola ebya dansa abimanya amanyi okumenyeka kati awo takyetaaga kupangisa balala kakati mwana muwala Mbabazi Lucky Mbabazi olunaku ye alutandika bwati olunaku alutandika nga awominga up mwana muwala ono wabula ki Uganda kino tuyina ebyana ebinyirira newankubadde tebyagala beera ku screen naye nga byana binyirira byana birina waaka birina matua nga bw'okiraba ki Lucky Mbabazi Lucky Mbabazi ye olunaku alutambuza bwatyo alina okusooka n'awominga up n'azina mukaawo abalala omuntu omulala zuuku kayomba naye nga Lucky Mbabazi ye olunaku lwe olw'okumakya ayina otandikira ku dansi soka wominge up alyoke ajja atukalakate Lucky Mbabazi mwana muwala ono alina oluyimba alina oluzungu mwana muwala ono nze nakula amulaba ng'ayogera luzungu luli nga neegomba okumulaba
nga mwana muwalo na yogera oluzungu oyinza okugamba oba black american naye nga yono baby girl lucky mbabazi yebwatyo watambuza olunaku